All right, oli ku Ugandan lifestyle. Mwe bale kutugoberera nze wasomani. Mbalamusizako aje musinzira. Mwe bale nyo obudde mutuwa ne mutfollowinga ne subscribing ako. Mukolo mu mgwamanyi. Abo ku lugendo lo kucheyo kuba ku namba esimu basi ndi ko message ku 0 5 0 18 88 18 10. Tusobola okumanya story yo engeje bayita mu lugendo lo kucheyo engeje bakola mu emirimu. Tusobola kubanga tuliziganya about that. Wabuoli ya yungu inamunali muno mugama tukubile wa mpuko nekitingiko tujambu nonya wali tulabendu soo kunyumi yako na ye about that story kari unakulalima mu BYANSI RELOADED tuwaka natumanye chichi chidimu exactly what is really happening there elanga nwaka soo kufina omgeni wafe tumenche hatugamba. Kati nasaze uzi je kula yako enda ngechinde seze nsonga bwanga maje tuogere no tapakonyo yongamba biwavu ne ku biwanyonyola nyonyola muka katontono ninga mbo enjafuna ute je kula yako kakati chichi eche mpisiza wani chikuisiza anti wakawa no ma banzala ubomu ukulidewo ne mzeyi wano wetuze gemakaga mumo jini gemaka watu laba nyumba uliju laba tuliwa makama no mbeda muna tuweda muna mzeyi wake yee okay wo chitegeza wana nipate nkusubilo kumilo msajja mkuru ninga kwa hizo kuenda makagula chile kubila ni tatawo kumia kajiwa mbela on tatawo wange kubanga mama talivo mama talivo ha kate guo kulanga mama mama wange ya fa kanya okay kanya nso kufuna kadolinga nga manti usaze wasala wo vila ni chitao omukume kumeko Ya tuvera wano mzee. Tosu teriyo baganda obalaba inza kukuma tata wano. Teri wadde. Ngera ngabwe nakugambi nti banzala wote. Amakaka ndogo ndogo na manene. Ugabe mwe bakuzala mu bukolimo mwana omu. Omu bwindi. Tata wanyani amanyango yo msaji ya zalo mwana omu. Ye kato ponsia. Mwami kato. Akati. Chiche nyo. Luwa echitu so msa jokubanga ino mwanomu. Teja wangala na mama wa uo chichi. Mwama mwa ya ita zaabu zaazi. Nyo nyo amuko katono kubu. Uvo vo joku lidewa. Mama ya liaza kubanga. Uya subu luzala. Nazalo mwanomu yeka. Ya zalo mu. Nafu. Awo chiso kutekelekeka. Neka tisoko umaloku nyo nyo na mkatini. Obulambo mbwali butya je mwatandikira. Obulambo afi. Tira tuze tutambula mpola ne mzee nga tutwebezaawo bwembeerawo bwengendo okusoma sanga mzee yongisa afumbye tulusi kana tali iwa ali mu nimiro ate nezikirya nende ete mmiri ate ne mfumba bwetyo kati kyembuuza kwa yogera nyo kutatawo mama urachi mumbozi yontono mama wange mama urachi mutono mumbozi tala bikira munyo engeni mama ji yafa omuntu afude sagala nyo kumoge of mama kitatawo no msajja mula yali msajja mula ambulu kufunyo yali msajja mula ambulu kufu kuba uya tuko kokolira ebintu bino byonna nga bajja no ne batike motoka zimwanyi ne batwala
ne baleta sente kitegeeza yali musajja muki mulambulukufu. Okay. Yes. Kayanjo. Yes. Mujetu atandikidde wangambye konti mamoti yakulira makatewa mu makamu ne mamoti yali mu kusoka. Kye kyatuukawo ekyano bya mama wo ewaka wano? Mama ya Nova waliwo ensonga ninga mama nga tata mama alowooza nti tata ayinayo abakyala wa ebbali naye nze ebbanga lino lituluddewo nga mama taliiwo sirabyeku omukyala n'omu. Lwaki ogamba nti mama yali alowooza? Anti era kuba muzeeyi bwe yagendanga olusi akomawo olusi takolaki tadda era nga abakyala n'alowooza oba waliyo ki omulala naye musajja ne sente muzeeyi kato z'alina n'obulamu bwe yakuliramu ayinza okuba nga tiyalinawo mukazi yenna? Nga bwe nakugambye nti ebbanga lyenduddewo wano ne muzeeyi wa sirabye ku mukyala n'omu gw'aleese waka. Oyagala kungamba nti okuva maama oli yava mu makamu kati atuuka atya okulemererwa? Tewali okubatabaganya bazadde kubatabaganya ba bantu ba ku kitundu kiki? Awo kuba bakazi bano balaba baliwo okusalawo naye omukazi watuukira okusalawo buba obudde buba bugenzi naye engeri gye nali nga nze nkyati mutoototo saategeera wa gwe kati maama bwe yava waka gwe twamumisingako era tubabuuza kitaawo? Nabuuzaako ng'omwana naye ne nnemererwa nga talina kyannyonnyola lwaki teyaleeta muntu yenna mu lwaki maama bw'agenda teyasalawo okuteekawo maama mulala? Ye newaka wano era oba yabeeranga nabeeyo ebbali ng'ati oba kunze kundaga naye nze saalabako wadde mukyala. Tebakwanjuliranga ku muntu yenna nti muganda wo? Sirabanga. Kati omuntu atalina maama atakuze na maama olina okuba nga okulira mbulamu obuzibuzibu. Kati okula otya briefly ng'omwana okula otya obulamu abeerangawo mutya ne taatawo? Obulamu twabeerawo nga muzeeyi ngenda okusoma nsanga oluusi afumbye nze nkola kimu kugenda kuleeta mazzi kugateekawo oluusi n'asima emmere n'aginteerawo aba taafumbe nenkomawo ne nfumba. Kati okula ovubuka mpola mpola? Nakula ne nvubuka. Kati mbuuza ekibuuzo nawe oyagala bbanga kitaawo tolinayo mwana? Omwana nina era navaawo wane waka ng'omusajja nga nkuze. Badde bayita obulamu obuno obadde mu maka ga muzeeyi wo? Nange bwe nakula nange ne ngamba kangende bwakula akulambya neteerera muko ne ngenda nange ne nfuna. Omukazi yebwafuna yaha yaliwo? Kibe omukyala gyali naye yanzaalirayo n'omwana ate obuzaabuza ezira nyonzizemu endaga nti omukazi alabika nawe olinga aliwo omukazi owuwo gwewagwa kuba noza nga ntiolina omukazi wazala n'omwana alina okuba onoobera nekitaawo ku lujja kiki? Omanyi abakazi nga bw'omanyi bakazi si bangu naye yanzaalirayo omwana era omwana waali naye yagenda omukyala yaye yagenda. Kayanja naye omukazi oyo yagenda? Yagenda dda. Ate olwogwe bwagenda kati ensonga kyate gwe yiya munobya? Owa ebyenfuna byagenda bikendeerakendeera. Yala bwavu. Yala nga bw'obimanyi. Ana akazi kiki oba tewamumatiza nnyo kisingakawo obadde nga tokola? Nga bw'obimanyi ogenda n'oyiiya n'okomawo oluusi n'omulekawo z'oleseewo ogenda onagenda okudda nga we omwana alisaawo.
business emirimu gyagaana gyagaana oyina omwana alinga myaka emeka ndiringa kumi na munaana okuziza kuzi kati mwali awo komwe kamuve waka nabo muveyo wamu olw'embeera kati omwana ali omwana waali ali eyo mu nyumba bwasalawo mukomuga ne muzeeyi kati ekyo nkitegeera muzeeyi kyakuze wa muzeeyi wa ekyanzize wa muzeeyi nga akasente kakendedde neŋŋamba kanzire wa muzeeyi ate ne muzeeyo engeri gye nina omwana omuzzukulu owuwo ate wakaaliwo bwomu muzeeyi kamumuwe abeere awo era yamulabirira mpolampola wangambyeko konti ate wa muzeeyi waliwo omukyala aliwo muzeeyi yawasaayo oluvannyuma akawala yawasaayo akawala naye bw'awasa akawala ngamba n'omuzzukulu ono kamuleeta akole ki abeerewo okwo ayongere okukuuma ku muzeeyi kati omuwala omukyala omuzeeyi gwe yasa ye waali bulungi nnyo waali agenda bazaalira ddi oba yazaala wa yazadde awezzawo oba n'emyaka ng'ebiri nga tazaala tazaala oba just akuuma bukumi waka mukyala we nze mbuuza omwana mukyala we kati kiki ekirimu kusumbuira ddala ng'omuntu kyogaa ti kino kyekindi ku mutima ekindi ku mutima omukyala ono engeri gye nnakugambyemu nti tazaalanga ate nange siwulyangayo ku muganda wange bali lwaki ekikulumya omutwe mukyala muto gwemwine waka mama mama w'omuto tazaala oyagala efuna muganda we gwonyumirwa okukuzaala obwomu gwaladeakuwadazekawo n'okiguza muzeeyi lwaki tazaala muzeeyi ngeri oli muntu mukulu oyinza okimubuuza kwekaza olwolugo kyekigambo osanga ndikibuuza muzzukulu wakimugambe lwaki tatuyiwa mukapepi gwe nkolagana no muzeeyi eri etya simbi era wetuli awo tutambulira awo olina kyongambye ku mukyalo ono kayajja nkweralikiddemu omukyala obutazaala bukukwatirako omukyala ekyobutazaala mweraliikirwa olw'ensonga bwa ebyobugagga bya muzeeyi bino ayinza okuba alina kyabala ku muzeeyi mpulira kubanga nze ntera omulaba bagenda kubasawo eyo nayinza okyusakyusa ki abasawo bakibalo bagendako botamanyi oba nawe otebeeza butebeeza bana abaganda nakyusa muzeeyi namwagala nnyo okuba nti wano kyasana ntegeera bulungi oŋŋambye oli mweraliikirivu nnyo okubigenda ano maaso nondaga nti omukazi tomutegeera omukazi mwina obutakkaanya omukazi tetulina butakkaanya tukkaanya kati kikyomweraliikiriramu engeri muzeeyi ono gyamubeerako ennyo muzeeyi gyabeera ennyo kukwana omuzeeyi oba omuwala omuwala ono gyabeera ennyo ku muzeeyi
n'omukwano gwamulaga ayinza omukyusa oba edami oba oba byapa n'amukolerako ebimuky ovalaba naleeta omwana ono anti oli okuki osanga ayinza okukola ki okumuwaayo kyakoze eki kale kitegeeza mu byonna byonna byaza okunnyonnyola wano mbozi yo mpuliranga eri ku byobugagga bya taatawo bwabimuwalise mukazi we obinamu obuzibu atamulinamu omwana nedda abimuwadde bwe gweyagala babiwani byotakoleredde oyagala babiwani babiwa omwana wange nange oba bampawako bampiiko abiwa omuzzukulu nze ne baba tampadde olwere kyoŋŋambyo nti kyekyakulesa n'omuzzukulu ewaka omuzzukulu wayita waaki omuzzukulu namuleeta amuyambeko olweso ate nalabawo noono omukyala ero ngeri ebbanga liri enaggambyemu lyamaze nga tazaala oba onfuna mu nsonga eyo nkufuna tazaala kwogwe kweta omuzzukulu kandeeta omuzzukulu kati missioni eyo okweta omuzzukulu ku mujjajjawo eriki amuggyeko omukwano guno gwalaga wa oli omukyala we aguzze ku mujjukulu ekisooka n'okuba mukyala maama wo kati oyaba maama wo otoyagala kukkiriza olwokuba maama wo tazaala kati waleeta omuzzukulu waka asika omukwano gwa jjajjaawe ate ndaba muzeeyi emyaka gigenderera bekaggweramu awo ko kadiiriko kaali kakoze kolowooza kajja kukwatayo olaavu gyoyagala jjajja ebirowoozo byagala jjajja ateeke ku muzzukulu bwebiri kajja kukwatayo naye olinga alemereddwa olutalo abaana olw'ensonga omuzzukulu ono naye mulaba atandise omukola ki okumwagala kati kiki egezakiro kyoyagaza omukyala ono ow'omumaka omukyala ono ow'emumaka avaawo wane waka tazaddeewo agende eyo oba ayinayo abasajja b'ebbali eyo olinga eyekengera omukyala ayinza okuba ayinayo abasajja beeyo ebbali ng'eno ajja kulya buli ki sente nammere emmere ate yo simbi kuba mmere tebagigaana n'akyamaalya naye essente n'ebyobugagga bino kati gwe kikulumya omuntu ekirala wayagala mukyala kuzaala azaali ate n'ekirala bwaba tazadde avaawo kati n'omuntu eyajja okukuuma kitaawo naye oyagala avaawo agende ate omuzzukulu taliiwo kitegeeza buli kyobalo kibalina muzzukulu kati okusinga oyagala mukazi kuva mu maka wano aveemu ate nga talina musango ate omusango tagulinayo azadde oluusi agenda eyo gyagenze n'amala ennaku ssatu taliiwo oyaba mukazi waka kitaawo yakyogerako ki ali muzeeyi emyaka gigenze ayogere ki yatunula butunuzi ayabuuza omuzzukulu we emmere weeri amazzi kasita balya kasita balya kyo kiba kiwedde ono oba amazeyo ennaku ssatu ye muzeeyi tafaayo tafaayo nkitegeera bulungi nyo ekyo kayanja yensonga eyo ondabikira nga alina olutalo lw'amaanyi ennyo olutalo ddwo lukyali lwamu wekisooka mama olabika tomwagala ekyokubiri ondabikira okuba nga ebyobugagga kati bibireese obuzibu mulaba nga taata amwakaddiye emyaka kigenzi ekyokusatu olabi kukootidde bayinza babbako ebyobugagga kati oyagala bigende wa muwalawo abeere nabyo si byangu naye
kwa chote tani kila kwa kwa chote tani kila kwa chote gani kari ya omgeni wa femofu nye mwami kayanja neso nga zetu zuri de zari mkwe mulugunya ako elazi nyonyo de mulungi kumama we umto kwa chote tani kila kwa tulabe vitu ya nyonyo lako wae biya apply ingida.